Bano nyo sister wa muwambi. Sirina muntu gwe nalimpadde ssente kumpambira Joy. Boge. Tofa. Bebani abo nze mbadde munoonya na big sister. Na sitera nga bwe tunoonya muganda wange. Onewunyisa. Nekisinga okunewunyisa bwana Steven. Tata wo Mr. Musoke yali musajja mumanyifu nnyo ku kyalo ku kitundu kino. Era nga tumwanyumirizaamu nnyo yali mukwano nnyo gwa poliisi. Yatunyumirizangako natugamba nze ebintu byange byonna byendese ebyobugagga byange n'omwana gwe nazaala anfaananira ddala buli kimu ekyange ye Steven. Ne laba kyoli bw'olowooza bw'oli awo taata wo gyali musanyufu. Kati ate ebyo bikwataganira ku kuwamba muganda wange. Kolagana naffe otubuulire Joy yali luddawa kuba bano bonna bwe wasasula tubalina. Kati mwagala mbayambe. Kati nze nnyambuulira Steven okola ojja otya okumanya ebintu bino bani abaabirimu abalala gw'omulina ko twatuuse ku warehouse gye tumusuubira nga taliiyo. Fukulagala naffe ebbanga libeere ettono sikyo basobola okukendeeza ku myaka gye bajja kusi. Kale ki yogera kale era si kiri emu nnyo. Naffe era twagenza ogendayo ku kiweyawusi sisita tetwamusanzeeyo kiraba naye nga mukulu wange gwe baweerezanga ssente aliwa yenna nga muganda waffe Jennifer omukulu kati ssente n'azikozesa akati muganda waffe Joy ng'akomawo n'angamba mukereyeemu omwezi gumu. Kati nange lindako kyalaba kunga nti Joy yaweerezanga ssente kuva ebweru ng'aziweereza muganda we. Kati ate waki abamukeereyesa ssente yazikola andi ssente teziriiwo kati ayagala mukeereyese afune ssente kati ne muteekeyo mu kiyumba kakati twagenza ogendayo nga nange ndaba nange nga simanyi we bamutadde we bamututte. Famire eno yeewuunyisa kati byonna ne Jennifer sister babimanyi muno mwabiri era talina kyatamanyi buli kimu akimanyi kuba yabadde abigira. Kakati Jennifer omulese Jennifer ali ku saluuni wali wakolera naye kyetaagisa mukubira simu bwe munaagendayo ajja kudduka. Kitaaga nga nze njogedde naye. Okay. Agenda mukubira oyogere naye semena tekamu enamba ye omukulu. Leka mukubire kati nze ngenda okwogera naye. Teke mulawudi tuwulire bulungi. Dear customer, as per the new UCC directive, you need to re-register your SIM card in your individual name. Visit the nearest Airtel shop with your national ID. Jennifer. Yebaleko baba. Kale oliwa baba. Ku saluuni? Wakati wenzija mba nsobola okusangawo over. Anti kati over ngenda kuba nzija over nkulabe over. Kati njogera naye omujjako. Over byebiki? Over byebiki? Teke tugenderewo ku saluuni. Njogera naye mumujjako. Afande jangu no muteyo mukaduku. Tugende sunone Jennifer. Mkono. Tawasi. Teke mkono wangu. Teke mkono wangu. Nishona shika wansi. Yangu mama. Oduka. Wadola. Wadola ga. Awasi. Arrest. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
Mwana si kugenda. Tena mkono. Mkono mabega. Mkono mabega. Teke mkono mabega. Nake mkono ojja kubyogera. Ojja kutuwulira. Ojja kutuwulira wajjo ejjali. Simanyi. Tagegera. Wachoma manega muluwe. Ebya muluwe. Eleze mikono. Mukimu kiwe. Waba tasembayo. Nga mwe banajibisa. Ojja byogera. Osobola naleta mikono. Takulaba tunakyomanya. Waba teta. Situka tugende. Kyonna kyogere. Situka tugende kyonna kyogere. Kijja kozesebwamu obujulizi mu kooti. Situka. Ontuka. Ambula. Abakuba mulina okubeerawo abantu basatu. Serali. Nkuwa amasimu ge tegayitamu. Serali. Kyekikola. Anani munda mu nnyumba kyekikonya mu nnyumba. Neewuunya. Neewuunya kikyemwagala. Nemwe nemuna famire muli ku muntu omujjo. Ani nga tali muganda wamu? Mujja kubyogeramu. Mwana wuno. Laba, oyange. Oyo Stella mumale mbadde mwamukwesa. Mumutuunya nga yo wakanaku. Mumusene ku sayini. Laba. Mwe. Mugenda kunnyonnyola. Mugenda kubinyonnyola. Temukomye ku Joy. Ate kati ne Stella. Tomanyi bikyonality olaba embeera gyali. Ebisabu gye basigenda okubongerako mmwe. Tamu. Steven. Wanje afande. Stella wuyo tumufunye. Kati nejeri pane wuyo. Njagala ombuye kyekisigalidde njagala kufuna Joy. Afande mubuuze sister Joy. Sister Jane. Ombuze bambuze sakwade sente ozisindikira bali abasajjako. Sazikuwadde sente ozibasindikire zisemayo. Mbadde sinaba. Tobona kusindika. Mbadde sinaba zibasindikira nje. Yakugambye musindikire ku simu oba kumuweereza mpereza. Twabadde tugenda sindika. Njagala mubeere nga musinkana ogenda kuddamu omukubire omugambe musinkane. Afande ante esimu yange nomugirina. Detective Mara. Nkwasa n'okunkwasa. Kebera mu activities za tamutegeera. Sigo wazirya. Sikwazikozesanga sente ezo. Abali. Towaziwasamu omusajja. Tonsindikirako binyumbako. Mukola mu. Abondesa mu bintu bino. Abondesa mu bintu bino kwezidde gwe nakugamba gwe. Nyabo. Ati sene ngenda zite.
Tusende kati ngenda zile tablets kubanga mpapiza nnyo. Oliwa bosa. Kale kanzije sende ngenda zile bosa mugambi. Mubuza tali mulamu. Naye omuntu wange tona muntu tsako kisago kyonna. Kale ngenda nzija katikati ngenda kuletera sente zo katikati mubeerewo. Kale kanzije. Bosa. Anti nagambye ngenda muletera sente ze. Sente ozirese. Nzirese mugamba ajje muwe sente. Ajje ne sister wange ndi nzekka. Steven. Ndi bwomu gwe mugamba ajje wa. Steven unaze. Yangu. Sente azirese mwajirina. Aliye. Aze yukanze mukebe. Jangu ndi nzekka. Sembere. Yangu. Mulete wani. Asembera wano. Wani. Lwaki okutwala osembere. Nabadde sisobola naye ziteeka ku ssimu ng'okimanyi ku ssimu ate bakutemako. Teka mikono wagulu. Teka wanse mundu. Teka mikono wagulu. Teka wanse mundu. Ngina muwabya mutwe. Teka wanse mundu. Tokuba. Fade slimu. Sambe. Sibibaddemu. Mundu ekisambe. Tofa bikibino. Steven. Kicho okoze. Ogena chejusa. Omwami muleke agende. Tofa. Sirika. Omwami muleke agende. Sirika. Teke mundu wansi. Banange. Teke mundu wansi. Steven wecho zina abasirikale. Teka emundu wansi. Banna. Sambe zidde maaso. Dema bega. Emikono waggulu. Iteke wenkulabira. Iteke wenkulabira. Teke emikono waggulu. Tofa nagambi. Teke emikono wenkirabira. Nagambi tewesiga Steven. Mwekukumire. We. Mwamba abana wano. Teka. Etagalo. Teka mikono. Afande sibadde konze. Teka mwamba abana wano. Wegati? Jagala lawyer. Sibadde Mufulire lawyer. afande sibadde konze. Bazze buziwa. Afande sibadde ko. Etagala lawyer. Tofa kye kigenda Teke maaso. emikono mabega. Etagala lawyer. Mama etagala lawyer. Tofa kye kigenda maaso. Sister wange agenda sigalawo. Nagambye tewesiga. Musirike. Sirika. Etagala lawyer. Afande sibadde ko. Yazze buziwa. Stuka. Wesuka. Oitao. Wesuka halo. Stuka. Jangu joy. Tambul. Afande sibadde konzi bandese bulesi. Kati ono bamulese bulesi badza buziwa no. Muitawa. Tambule. Uteke mkono wenjira ku. Tambule. Mutula. Mutula wani. Lagawo. Sembera wali maaso. Tula. Vai. Steven. Jiga abumba wechi. Sirika. Kama sisi sawa ndeke. Boge bichi bibi. Yesu ndiye mwana. Sina ojo kosa. No. Utonkonele. Tofa nagamba wesiga ekitono Sister wange Steven. aliwa. Sister wange aliwa. Sister watu oyo naye goluberera
bano bonna bali kusangu detective. Yes sir, we're kamani kantandika okunyumya. Omusango gwe batulopera ogw'omwana eyabula Joy twasooka ntukwata omukulu ono Boge kikofiira oyo Boge n'atulagirira munne baali babiri etofa natulagira mu kiyumba Yaliwole oyo batuwulira ddala ku kijjubu ennyini naye bwe twatuuka Moya House netuukayo nga taliyo bano netuukayo nga tetali muwala netutaba tubuuza omukulu ono ani yabatuma okukola ki okuwamba omuwala Joy kwekututegeeze nti baali bapangisibwa oyo Stephen Musoke ono Uganda yese mukulu ng'oli muzibu takomyawo oza no bikyali bikoyeka tukazakaza Stephen atugamba ensonga zonna bazirimu ne Jennifer era baali babiri ne bafota sente ne basasula abana abatujju bano oluboge neto basobole okuwamba Joy muganda wammwe olwokuba yabasindikiranga sente mukunoonyeza kwa twakizudde nti yabasindikiranga sente nga kyali bweru alise ne bazikozesa ebyabo kati bwe mukudda ne basalawo bamuguze balokunu basobola banoonye sente kati ate ono omwana tumuzuddewo ono bosa oyo gye bamusanze nga bamukwese nga bagenze kuswaku ddiiru bawe sente bakyuse era Joy njagala webaze nnyo Stella kuba yasobola okuloopa nti wawabula n'akulwanirira netukunoonya ennaku ezo zonna zonna paka netukuzudde so mukama wange omulimu gwange omulimu gwebale kati omuwambe oli yandigenze ku mutwale ate bano bateekibwe mu kaduuku mukama wange ndowooza omulimu gwantuma nabikangumaliriza bano ebyo bya kooti mubateeke munda mu kaduukulu balindirire kooti nasooka enclosing efayiri yaabwe kale